Mariko esula satu. Awo Yesu na enja ya temu kunganiro. Era omu mwalimu omuntu omukono ogukaze. Waliwo abantu abamu abali baagala okuwabira Yesu. Nebamwekaliriza amaaso. Balabe obaana awonye omuntu oyo ku sabbaato. Balyoke bagende bawaabe. Yesu n'agamba omukono ogukaze nti, "Situka oyimirire wano bonna we bayinza okukulabira." Awo n'abuuza abaaliwo nti, "Kiki ekikkirizibwa ku sabbaato? Kukola bulungi oba kukola bubi? Kuwonya bulamu oba kubuzikiriza?" Naye bo ne basirika busirisi. Yesu n'abeebunguluza amaaso ng'abasunguwalidde era nga munakuwavu olw'obukakanyavu bw'emitima gyabwe. N'agamba omuntu oyo nti, "Wamma, golola omukono gwo." N'agugolola ne guwonera ddala. Amangu ago Abafalisaayo ne bafuluma ne beetaba wamu n'abawagizi ba Herode bateese nga banaazikiriza Yesu. Awo Yesu n'alaga ku lubalama lw'ennyanja wamu n'abayigirizwa be. Abantu bangi ne bamugoberera nga bava mu Galilaaya ne mu Buyudaaya ne mu kibuga Yerusaalemu ne mu kitundu kye Idumeya n'emitala w'omugga Yoludaani ne mu kitundu ekiinaanye ebibuga Tiro ne Sidoni. Bano bonna bajja gyali kubanga baali bawulidde byakola. Olw'abantu okuyitirira obungi, Yesu n'alagira abayigirizwa be bategekewo eryato limubeere kumpi si kulwanga ekibiina ky'abantu kimunyigiriza. Yabalagira okukola kino kuba nga bwe yali awonyezza abantu abangi, abalwadde bonna baali beenyigiriza basobole okumutuukirira bamukwateko. Abantu abaliko emyoyo emibi bwe baamulabangako ne bagwa wansi mu maaso ge ne baleekaana nti, "Gwe Mwana wa Katonda." Kyokka Yesu n'agaanira ddala emyoyo emibi okumwatuukiriza. Awo Yesu n'alaga mu kitundu eky'ensozi n'ayita abo be yalondamu. Ne bajja waali n'ayawulako 12 babeerenga wamu naye era abatumenga okubunyisa obubaka bwe n'abawa n'obuyinza okugobanga emyoyo emibi ku bantu. 12 bye yayawulako be bano: Simooni gwe yayongerako erya Peetero, batabani ba Zebedaayo, Yakobo ne Yowaani bye yayongerako erya Bowaneruge, ekitegeeza nti ababwatuka nga laddu, ne Andereya, ne Filipo, ne Balutolomaayo, ne Matayo, ne Tomasi, ne Yakobo mutabani wa Alufaayo, ne Taddaayo, ne Simooni omulwanirizi w'eggwanga lye, ne Yuda Isikariyoti eyalyamu Yesu olukwe. Awo Yesu n'ayingira mu nnyumba. Abantu bangi ne baddamu okukuŋŋaanira waali. Ye n'abayigirizwa be ne babulwawo n'akaseera okulya emmere. Ababe bwe baawulira ne bagenda okumukwata kubanga baali bagamba nti, "Alaluse." Abannyonnyozi b'amateeka abaali bavudde e Yerusaalemu ne bagamba nti, "Aliko Beeruzebuli omukulu w'emyoyo emibi era akozesa buyinza bwa Beeruzebuli oyo okugigoba ku bantu." Awo Yesu n'ayita abantu n'abagamba mu ngero nti, "Sitaani ayinza atya okugoba sitaani ku bantu? Abantu ab'obwakabaka obumu bwe beesalamu ne balwanagana, obwakabaka obwo buzikirira. Ne mu maka abantu bamu bwe batategeeragana baawukana, amaka ago ne gasasika. Ne sitaani singa yeerwanyisa yennyini, obuyinza bwe ne bwawukanamu abatakyaliwo ng'azikiridde. Tewali ayinza kuyingira mu nnyumba ya muntu w'amaanyi n'anyaga ebintu bye okuggyako ng'asoose kumusiba, olwo n'alyoka anyaga eby'omu nnyumba ye. Mazima mbagamba nti abantu bayinza okusonyiibwa ebibi byonna era bayinza okusonyiibwa okwogera obubi mu ngeri yonna, naye buli avuma mwoyo mutuukirivu talisonyiibwa, wabula aba akoze ekibi kyasigala nakyo emirembe gyonna." Kino Yesu yakyogera okuddamu abo abaali bagambye nti aliko omwoyo omubi. Awo baganda ba Yesu ne nnyina ne bajja gy'ali ne bayimirira wabweru ne bamutumira nga bamuyita. Ekibiina ky'abantu kyali kitudde nga kimwetoolodde ne bamugamba nti, "Laba, nyoko ne baganda bo bali wabweru baagala okukulaba." Yesu n'abaddamu nti, "Baba bantu ba ngeri ki be mpita mmange ne baganda bange?" Awo ne yeebunguluza amaaso abantu abaali batudde awo nga bamwetoolodde n'agamba nti,
mange ne baganda bange bebano. Buli akola Katonda byayagala, yaba muganda wange, yaba mwanyinaze, yaba mange.